ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا ما اسمع بابكر زاد رمضان وجل مقودا لبكر زاد اشنو يجي لبكر وكاف ولا اشنو الله مسسنا ما زلكم ولا بكر زاد أجل بين أنتنا كافلا الله ثم الدار كفلا أبان كل طوعة مكافئة وعوي نتوى يرزق مكافئة وعوي بان الله بانزا وزا بان بتك وين بيتني نودي ما سدى الله تبارك وتعالى ونبى يملك لنا مزما إلى الله تكيزا بين نياك وعوي وادم رمضان إلى في الفراجنا أشهد الله إلى إلا الله أستغفر الله نصر فجنة ونعوذك من النار اللهم انك عفو تحب العفو عنا انك عفوت اليوم الى الله فلا تشكوي الله تبوزي الله تكفني تفتشك يا نقول يوم غوف الله نكيز يا بابا بقوي بقوزي الله نكيز بشنوا ما كما تجينا بس دام يفرق يوم الى الله تجينا بلا تفتح تليما تجينا بتشوسا ما كما تجينا بدم بيسكيا بس ولا تركيزا بس ولا تركيزا ويرينا تريا يقدام تشوكا تشوكا الله ويرينا ابو سما ابيرينا تريزا ابيرينا بميزا ولنقدام كويرامو تشوكا تشوكا الله تبارك وتعالى تدامات لا يكلف الله نفسا الا وسعها الله توليز النفس شيكا سبلا اما ما يمكن ربي وسام يا نعم سكا سودا وسالا سوي اتوما يا موز سما لا يكلف الله نفسا الا وسعها الله تعالى اذا ما يشاء كسولا وسا سودا وسالا سوي اتسكو هنا مياتي وانا الله ما تو يا دابا بس الله يقول لك انت تقول قران تمكيتا كيرا متيكل ومنيو يا جاري متيكل ومعايو الله يقول يا انا اتوغا تيجي افلام كولا والا نفسولا وإلا مفسولا أبدا الله تبارك وتعالى بعد فاجتنا قيدي أمز ورمضان نغلى بسولا زمو بلا بيسوا اليو نمو رمضان بسد السولا التاني نغزكو من القومي ليلة والنهارة لتبالي مبتيا بعد لغو في مكاكيشو نغزكو اليو بغد ما يمكن بسالة أبتشارا مغدد نغلى المغدديو أعتبكو مغنى بقوي جيبابو كمريجي أبوز ملاما بيكي لكن ياك ربكم لو سنا وايا كلا باري بيكيدي بس بلايا تقومي نيزا في يوم الدعوه مموتو ولو مقاتلين سواي زاد السيس يا نقول من مكاكام بس بلايا ركيزا وجدت كلا متشوكي امي انت فاديكم ويسوى رمضان بس بلايا ركيزا كيفينو بيا مفتلكو كيفينو بيا مفتوكا تشوكا وتنا تشوكا تشوكا وتشوكا تبارك وتعالى اكيد بيا لا اكيد يا اكيد بيا تشنوا بس بلا ركيزا اشو تشنو تشابلا وشكون بكالونا بموسم الجماعه اشو تشنو بكاس موسي نيدم بلا مو وان بانيو تشيتا غنيو كمان اشكينا كجاكا موريزا الله اكيد بو ولا يمكيانا ايو سوالمونا بل هو باسي بقواني بل هو ملكيز اليوك يابي عدواني بل هو ملكيز وكنوا اليوك يابي عدوان الله وجلا ومجان وشوريان اليو نو يلوك ويلاب وكنوك سوى حسينك سكتليا بينك كوني اجسي وجو سكتليا بينك كوني اصدقك يو سكتليا بينك كوني اجسي يو سكتليا بينك كوني اصدقك يو وانا بينك يا كوني بكرسلونا بموسمنو بسدان التريني بنفرد وتويسي نساء نقوتا نتبطوف سينغا بسيام بسيبا معاك ملامي سينو سينغا التريني سينغا بسيام بيامي وبيلام رمضان سينغي سينغا التريني بسوغا رفتيا قوم رمضان تديو بدمو تيوكو كلا كما ديو بيلو وبيلام قوفو سيجيزمو قوم سينامو تويسمو بسين نونج واتو عاتو لغمو بسين نونج Verango ostaloksa sapova doina verango ostaloksa sapova doina verango ostaloksa sapova doina kali mbele chukayuna wala ramadhani ya kuyaanga kusomesa kusomesa zoma kabulamba ramadhani kusomesa omwezi mulamba omwezi kuno mulamba kwa kusomesa kwa inoku verango nwela paka mbalwaru kujamusi walila kusinganiza ramadhani ndala verango mweza basenda la kiza basibale abakiza kumuli twenda mukuchuka chuka amazima wagalabye sisubira shaitani achali yokumaona abuzanza ngote bitamazima
kuba mutegedde wali halamu baina wali halamu baina katumanye kirungi n'ekibi tunywerere ku kirungi allahu fajja tusiima basebgane abakkiriza ekigendo kya allahu tabaraka wataala okubeera nga tusiiba kyetuba tutunuulire ennyo lwakuba nti kati abasinga obungi kutunuulidde emmere ya idi temwagala kulaba birala byonna temwagala kulya ku kintu kya kyonna mulowooza mmere ya idi abamu batuse n'okubeera eyo nga bagamba nti tugenda gira paka kuwulira bubi kubanga mukati yeŋŋombe eriho mukugirya paka kuwulira bubi basigaana abakkiriza kyekikulisa emmere paka kuwulira bubi omulwadde basika mugamu kuseeka baseeka omulwadde bwennyini leka kuyambe paka kuwulira bubi bajja kuteekako tuli kuseeka yemmere esaanidde mbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama yagati abakkiriza emmere yolubutobe olubuto lwe abalwawulamu emirundi esatu babeerawo obwemmere ne babeerawo ebyokunywa nebino bigenda okussiza wala wonna tebatikkawo byakugenda byakunywa bwe sebugano yagala kukikkawo mmere paka mukuwulira bubi oyagala byonnebu gyosubiddwa omwezi omulaba gonna emisana yonna giryekyemisana lwaleero lwokka nebajukiza nti ebuto zakuzaakunda kale genda ng'olyampolampola ugende nga tulasibwampolampola paka lwonaatuka ku ndyayo gwe gyoyagala n'etterimu eno beerango okendeeza ku sebugano basebugana abakkiriza allah yatukoola kino kyenjagala nga tunaatera okumaliriza kubanga bwe obudde bulayika butambudde allahu tabaraka wataala yatukoola n'agamba nti ya ayyuhalladhina amanu abange mwabakkiriza kutiba aleikumu siyamu mulaikiddwako okusiiba kama kutiba ala lladhina min kablikum laallakum tattaquuna nga okwalaalikibwa ku baganda bamwe abaasooka ng'ekigendo kyakutya allahu tabaraka wataala basuganda abakkiriza kikyeryagaddemu laallakum tattaquuna oba oliawo nga temutegeera oba oliawo nga temumanya gwe mumutima gukati owulira otya talimwena allah omutegedde takuwa emaze okutula mu kifuba kubanga takuwa etula mu kifuba yegenda okuga nti oyo mukaabaani muleke yegenda okuga nti oyo mwana wasomero muleke eyegenda okuga nti enemaali si yange egenda okuga nti noye mukyala wange takuwa yegenda okufuga tobaomalaga nti ya ayyuhalladhina amanu abange mwe abakkiriza ittaqullaha mutye ittaku llaha akkatukati wala tamutunna illa waantum muslimun allah yagala okuuma ettakuwe paka n'ogenda okufa kwoba mu nsi muno nga tewagikuuma emwana wava ku busiraamu allah agenda kukwokya muyo banetukuuma ettakuwa tazawwadu faina khaira zaadi ttakuwa wattakuuni ya uli alibabe allah katuyasibire entanda twesibire entanda naye allah gatimazina entanda esinga obulungi yeyokutya allahu tabaraka wataala muti allah wammwe eri aba balina amagezi ramadaani ekuteeseteese bulungi newumba takuwa zaffe okuzizza mu mbeera ne twesibire entanda basiruganda musaddaase basiruganda musobiye basiruganda musiibye basiruganda muyimiridde ekiro basiruganda musobye qurani nemutereeza takuwa zammwe banne temwonoona mirimu gyammwe banne temukyukakyuka kubanga allah kyayagala emirimu gyaffe tubeerenga kitugasa basiruganda abakkiriza tetukyukakyuka tubeerenga tunywera tubeerenga tukumiikiriza tusobole okufuna ebirungi mu nsi muno ne mulaba obwoluvannyuma basiruganda obubaka muhammadi sallallasalama ti khayrukum khayrukum man twala umuruhu wasaa'a khayrukum man twala umuruhu wahsuna amaluhu washarukum man twala umuruhu wasaa'a amaluhu yagati abasinga obulungi bumu yoyo allah bawadde obuwangaazi n'alongoosa emirimo gye n'akuuma emirimo gye yoyo asinga obulungi mumwe naye asinga obumumwe yoyo allah bawadde obuwangaazi emirimo gye n'abanga ayonoona bwonoonyi kati waliwo naabaddu nga bo olwagambye nti olwayaziinye nti enkyalinawulya ku takibiira wallahi nasabu yajononye ayozayanika mu ttaka ayinga omuddu omu ekkanzu eyalinjera bulungi nejeyiikamu amasanda nga ajyagala nnyo era neemuluma nnyo nnyo bwe muluma munne naamuwa amagezi kyewalikoze okimanyi
beranga ofuna jiki ekanzu eriteke mu ombo obeireko kitereka ennaku ssatu bonagero joza ekanzu ejja kubeeranga etukula musajja otegeregera yayagalaye ekanzu ye yemagezi naye geyajyamu ekanzu ye aginyika ennaku ssatu weyamala oginyika n'agijyayo n'abeeranga ajoza esikanzu yonna neddamu neeyaka n'ekyewuunyisa weyagenda ojyanika yayanika mu ttaka yayanika mu ttaka nafumwetuli otoli omwezi mulamba okola kutemweera weewaddeyo ogulubye nabakulasiti wano bweyonona ekisibo kyo wano waliwo abantu ba allah nga tebagenda kuliira mu maka gaabwe bagenda kuliira mubino bimalaaya tebagenda okuliira yiji zaabwe mwebali neseruganda kuuma ekisibo kyo teryagenda kikukuumira omulimu ogwaffe abawalimu wama alaina ilya libalaagu mubini gwakutuusa ebisigadde ebyo kuuma ekisibo kyo seruganda abakkiriza nga tumaliriza ensonga ebitulina ogitwalayo mansonga akulunyo waliwo olwaleero okubagana mu mpawa abasajja n'abakyala nga bavuganya mu ibaada zino ez'edduniya kyala akeera kufuluma n'omusajja akeera kufuluma olaba waliwo n'embeera egamba nga abakyala obagamba obasanga obagamba tuli kumwenkanonkano tuli kumwenkanonkano tewakyali kati musajja namukyala fenna tusa kimu omukyala musajja nga bwatebeekuuta n'omukyala bwagitema omukyala nga bwakuba amatafaali n'omusajja bwagakuba olaleero mwenkanonkano bwegumu ne baseruganda twakikwata bubi kubanga allahu tabaraka wataala omusajja ono yali amusudde ku madaala njagala okubajikiza nti arijaalu wanisaau ala mustawa amama llahi fi libaadi walakin fi lusla arijaalu lahum darajati bikauli taala arijaalu kawamuna ala nisaa baseruganda abakkiriza allah asudde omusajja ku mukyala era n'atulaga nti wano ku ibaada wano mu duniya sola omusajja nga waasaala n'omukyala bw'ayina okusaala omukyala nga omusajja bw'awa zaka n'omukyala ayina okuwa zaka mukyala nga bwakola omusajja bw'akola ijja n'omukyala ayina okukola ijja kyoba ntubadde tuyimuka ekiro n'abakyala bayimuka abakkiriza kati wano mu ibaada gw'omwenkanonkano weebuli okujjaku mu maka bwe watali mwenkanonkano mwe abasajja bolwali mwafuuka baddayus amaka mwaga temwagalekera bakyala abakyala be bakulaningira abaana abakyala be basomesa abaana baddayo embeera sibu eri alijaluka wamuna alamisa abasajja bwe bagoosi kubakiku bakyala sikubanaaza bigere sikusiba muva byayi tikina kitula kinene kyange bona kwe kubeera ng'olabirya mukyalawo allah wawabezadde nali n'olilamirira olina okunonya opakase bwe mwagaana okupakasa bwe mwagaana okubayokola abakyala bwennaku nebatta bakuluma mu nsi kakulo n'abona abamu tekukyalina maka abakyala bali sawudi bali yuddawa twasigala kumanju nemmwe bakye basajja mmwe kugaana kubeera nga mukola kugaana kubeera nga muwaayo kyogola olanezzako egaanye baitumaani nkalu imaamu abuuza abasiraamu baalagawatawazaka temukyayagala kukola ate ng'obusiraamu bwetaavu baseruganda tukole baseruganda twewayo tukole kubanga yenna atakola aba yeeryazaamaanya agenda kulyazaamaanya famire ye agenda kulyazaamaanya ekitundu mwava agenda kulyazaamaanya omuzikiti agenda kulyazaamaanya ensi ye banaye tukole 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 bannabbi baho nga baakola tunuulire abasajja ba daawuda tunuulire abasajja ba zaakariya tunuulire omubaka muhammadi sallallahualiwasallama bonna baakola banyiikira nga kye batulaga tubeere nga tukola ne baseruganda abakkiriza temukyayagala kukola temukyayagala kukola kyova ti obuvunaanyizibwa bonna mumaka abasajja abakyala babwetisse be banoonya abasomero nebasomero abaana kati osanga ekisajja kyabe ne kinamuka imaani naye tekina ssente omwana wange oyo njagala mutwala ku isilamiki muga nti yota sente obajeyagala nze mutwala ku sente kundi ne bakaayana ne bakaayana ono ayagala okutwala musomero yabusa talina sente ayagala okutwala musomero ya sente yalina sente era bafundikira omukazi amutotte ne lwaki njagala kukola basiruganda tukulizibwa
bakama fukuba wakulu kusipuli okubira anga mukola mwe munakola ennyo osamugenda kutambula mwate munyumira anga omusisikuna abasajja bakuzimbye bakuzimba na sente zaabwe nawe nowuliranga sironga eyakayakana singa baatula bali badde muyegera ngu ebiti ne bava saudi ne bajja sente zaabwe bazikusigamu nazimba omuzikiti kwetusobola kuzimba nefusobola okubikola gwamutakola gwakwenyoma gwakwekkakkanya baseruganda tukole tuve mukusabiriza tuve mukwegomba tukole byona tujja kubeera nga tubifuna alijaloka wamuna alamisa banne mukole abasajja musobole okuliza ekitiibwa kyamwe mumaka abasajja temukyayogera bakazi bebogera omusajja najja abuuza omusijala tunaagwaliwo kokulya kotaguze kagenda kuvaawo sema ntumaliriza nga tubasaba mukole wamunakola zakatunala ejja kulabika ekigambo kyaffe kyakitwakubiriza kwe kubeera nga mubeera n'ekisa mubeera n'empisa allahu tabaraka wataala yaleeta omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama nga kyakulabirako allah kyagamba nti allah agamba nti lakad kanalakum fi rasulillahi uswatun hasana mazima twabajjako ekyokubaka ekyokulabirako nga kyekisinga obulungi ye mubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama allah yamuleeta nga yasinga obulungi byonna bitwogerako yabitunuulira yali mukulembeze naye ateeka mukakkamu olwaleero mwe muganja okukuliriza abakulembeze enkwe ziringa enkwe ensaala ziringa ensaala fitina ziringa fitina n'obirabo otudde ngaoliwo okulimirira bulimirizi munna afunya akako oyo akaveemu munna buli kirungi munno kyafuna kwe kikuluma banne mulekere ensaalwa mulekere fitina muleke obutaagaliza munno woomulabaka akalungi nga barakallahu fiikum naye akudde mutukwa fiikum barakallah nawe amajja kuwa ne basegaani abakkiriza ensaalwa obutaagaliza obutaagaliza mubeere abantu abekisa ali musirimu akole musirimu omusiraamu muganda wa muganda munne toyinza kuna tonjagiza kikuli oli muganda wange jesalaamu mpa yaki nga bukyafu nakikuluma kyoyinza ntikuwasinga okuba omubi twagalize banaffe ebirungi naffe kubajja bituwa otulaba omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama watugamba nti singa omuddu asalira munne mudduwaye ngaotaliiwo n'abeeranga nti ayi allah nkusaba abudamu ngaoyo oba bwasiibye ekisiibo kye saba ngaokimulongoseze saba nga omuweemu empeera nga abudamu ataliiwo gwamu alongoosa ekikyo ngaekyabuda kitanabakirongoosa lwaki kubanga oyagaliza omwana wa munno mwagaliza asome n'owajja kusoma munna afunye omulimu musabire ku dduwa allah ateeke mu baraka nekeeraga singa mutuka ekakuba obwotuka buno buno banno basabiramu byaki oyo si musiraamu ateegaliza banne birungi si musiraamu basegatuene ebisa ebirungi buli obusiraamu bajja nga tulina kyakulabirako mwewala obwezi mwewala obubbi mwewala okumpanya mwewala obukuusa tulagensa ekirungi nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama abantu basiramuga nga basinga kusanukiraku mpisa zennungi mpisa nungi kweyisa bulungi kwe basiramukira naffe tunayisa obulungi abantu bagenda kusiramuka nga tubakasina kukasa bajjajja bafe abajungute bwe bateekawo empisa ennungi abantu bayingira eddiini n'obusiraamu nga tebabakaka nolwaliro ogamba olwakyo siramukalaga nsiramukaki nsiramukaki waliyo kaki gwakwata ekimuba haji temuli makulu gwakwata ekimuba seeka temuli makulu gwakwata ekimuba walimu temuli makulu mulaba mugawonaga ti nsiramukaki nga buwaji gwava ku kaaba gwalya miliyoni zange ttaano kati noonyakyeyo kwangolaza empisa ebi bane empisa ennungi empisa ennungi tuyingire mu kitendo kyaffe allah kyeyatuwa kuntum khayra ummatini mwekibiina ekirungi ekijiddwayo ebyabantu okulagirira empisa ennungi n'okuziyiza empisa ebi kubanga mwe wakkiriza allah
جمع الله يتسمى سبزاوي شمو سيكالا كنبيا جوغا جمو سيكالا مرسل الله تبارك وتعالى أقول لي زفون دينيو ولو بقى قيدين بشالا بشالا موي بشالا موي بشالا موي بقى محمد صلى الله عليه وسلم ويا يا بشالا ويا قامت سيغو مشالا وما بالو نامي إنسان يرمى زوق النما ومشالو يسيغو مال النما ناتيكو السلام موكولا إنسان يرمى زوق النما نيابا شالا كما شاما إنسان يرمى زوق شاما إنشو يبا إنكو ملا موسي ومزيو أنه ملا موسي بشالا أبو بشالا أبو كبام الواشي أبشالا بمعنى كذب دبقوانا Beba tuzala Manyanto vela mtoto mchale nyezi mwenda Nyezi mwenda oli mtotoe Oli mwenyoka Nyezi mwenda Bwamala na kuzala Na kuyonse miyake vili oli mwenyoka Katie misa zoni mlezo mwana Saga mto mwana asinda kupa mzateo mchala Kuwanga ya asingo kuwele okumbi na ye Kweza mto mchala mwa watelela No mwana mwenye kwa zatake ina kutelela Enseta mwana Kwa chala munga ni okutereida. Ila mwosanga maka. Ndawa chala batereida. Osanga wanawamu batereida. Naba akado kwa sababu legomba. Kuwanga makomu chala ya tereida. Niso kutawana. Bachala abu. Temuchawuliza babawa mwe. Ngate janaya mwe. Mbaka Muhammadi. Sona kwasina mega agamati. Eri mbigeri ya babawa mwe. Siku wana azabigeri. Wabula kubeli anga mwe linya. Mwawama tunawulize Mwuri wakutulia kwa msanyu saa Takuuliza kawoku Ndiyako kuuliza kakawowa kaluji Nga ndijabela yuni antize Allah yako mchala Nyumusajja nabela mu Sinoko wano Sawa nisuwela bii Sawa zizo satu Sawa tanu Oliya kwenye safari ya msana msenda Tika amali Tonde waka Ndeka jagala sani nga bebasi Swamu ba Ayagala sani nga bebasi Wachi, wangwa mchala ya kuke chizimu Pasibuana ya wachala mtelele Wamba ya mutatele ya wachala mwe Nemuangalo usilamu wa mwe Nemutambu liyako, ese ya kutelela Sababu Allah wa luma ni wachala mwe Sababu Allah wa wembele nyoji Sababu Allah wa gazo usilamu Sababu Allah wa gazo usilamu Sababu Allah wa gazo usilamu Sababu Allah wa fula wachala wa luji Afuna wachana wakendo kwesi mamusi unamulamu uhuru banyuma Mumeiringa msaibusa mababa mwe Mumeiringa watu wana Mwa sumese dini ya usilamu Wanga kwenye ino kutambia kumwe Chokona tukule mterela Ezeterela Bande temuja mkuchuka Musitareka mwe mkila Awana mamuago wala Kule mbamba za kuteti Nosa mamujahie mkilite Ato mwana ni mumpale Mwana ni mulegi ingi Abana wa mwa mbaze, wakubia dila kumwana uwenye akerile, saku mwana mwala, tani kumwani zembe unuji, wale kikwele anga wako na mirezi, abana wakubuse lisimu, abana watabula kunya, abana wakubia kwane vya kwelele, abana mwale katika na masimu, mwana miaka kumi, omwane simu ya taji, agenda kufana na atia, pande kutirele, mwerega abana wa mwe, mwatu wala ngeche beyi, Yenunuzi ya mwe, awana niswale huu, ya kiulau, omwana umlomoku, ya sabira mazatele, toke ina kuleka mwana anga mliwa mayuji, omwana malaya yetu nda, agenda kusabira atya, mlomose, batata, batata, muwe niyakiyo, batata mnao kufuka wadayusi maka, mutoleko kurema shura maka, Gwende mchalo na wana wa mwe, mchasendi niyo usida Nyo mnawe ya mamchuka chuka mchisira Basi Uganda, eyembe ya sinyonji Chika mcha fechisema yu Tuwa kumilizo kumeli ya basi Uganda wakiza Mga msajikesa nukenyonji Temuka asalisa uza kama utabaka utala Walua badula mente siteso gila mwidula Kwa kasa, sinu chujia kubo chono mwini Sanyukeza nke nungi, biya elie nungi, wese mbele nungi, fa usilamu weo unisa, fesanyuka ya feye unisa,
wetumala kusala mwotuzi wali tusanyuse wetinde wakati tumala tuye mbele ya kutusanyuse wasilambula kosele wosanyuse mugende mulambule kubalwadde mumalwaliro mugende mulimbo zewa kumusabire kubafuba mwe naye nga temumakoola bambi tusobola kubasalira kumuwa kusalaamu mulambule ku bantu mulambule ku beŋŋanda zammwe munsanyuka esinga omulungi naye abaana bafe tubata kugenda mu bituula kugenda mu biki kubanga yo shaitwani omukoze ayira mutaddedde ebidongo biita banaca gye banaanywera gye banaasanyukira banneegubeere nga musanyuka ensanyuka ennungi mwabaganye okuwazza kalefiti muswadde banne muswadde abagire mwenge muswadde ebyammwe bibi nnyo kubanga amati temusaana kujja wano allah ganti kad kafura man tazakka wamaka sima rabbihi fasadda yeesimya awangudde oyo agitodde n'amala n'ayogera ku allah n'abeera nga asaala mwabagaanye ejjuwa wallahi muli babi temwali badde temujja wano kusaala mwali badde temujja wano kwogerera ku allah ng'olina obusozi olujuwa n'ogaana ejjuwa wano tubadde twetaagawo abo abalina obusozi abaajuwadde n'abaavu abagenda ejjitwala n'omugaggo olyawo gyemedde wakuzze byokuze byogenda ojjuza ewaka wakuliddemu n'emyenge waliwo omusiraamu oyagala ejjuwa weyagula ebyokulya n'agulyamu n'omwenge nati ekikuba zonna zifaanagana yeyagamba munoba obutya bampe agenda okutuuka ewaka mubaga bumu abaana banywa batamira butamizi naye yenganye okozza kalikiti soba sikubana bakkiriza mwenna abaagigana ejjuwa muli babi nnyo mulina kukaaba nnyo maziga aba okubeera ng'abaddiramu kubanga omubaka muhammadi sallallahu ekisibo ky'omuddu agambye okujwa kisigala baina samaali wali alu tekyamukadde kika kisigala mubbanga oba ogiremedde kyekuga nti oswadde nnyo osenge nnyo gwagiremedde so basirbaana abakkiriza tubeebaza byonna bibuzi naye tusaba allah tusuula esiba obulungi saba allah asiibe saba allah tusiibe saba allah asuba ekitundu kino sirongo saba allah kisiba ekituufu kyawaggulu allah kifuule nga yafuula maka ne madiina saba allah abantu abakirimu nga sibakkiriza nga abafuula abakkiriza abalaba obusiraamu nga busiraamu bwannamaddala abalaba obulimba nga bwe bulimba saba allah tukuumira abakulembeze n'ekituufu kino ayongere okubawo okumanya n'okutegeera saba allah akkirize batufuuke balungi gye muli nammwe mufuuke balungi gye muli mufuuke bagongu gye bali basobole okubeera nga baweereza obusiraamu babeerenga mubanguyimubakwatirako bonna bebabeera banafuye nsobole okutambula mu mbeera esinga obulungi so si kubeera nga otandika kuteekawo mbeera etali nungi teekawo embeera enungi natuzigaza busiraamu nsaba allah atukumire takwa yaffe tetwadde ku mwezi gwa ramadan nsaba allah mufa abalwadde atuonye ebirwadde ebituma nsaba allah mufa abalwadde atuonye ebirwadde ebituma nsaba allah mufa abalwadde atuonye ebirwadde ebituma nsaba allah mufa abalamu obulamu mufa butukumirenga bulungi nsaba allah tabaraka wataala mufa abalina ebizibu mufa bye allah bitujjiremu nsaba allah mufa abalina ebizibu mufa bye allah bitujjiremu wabanga mukyala akutawaanya nsaba allah mutulongoseze mukyala gwemwamiwo aba akutawaanya nsaba allah mulongoose tugende okuva muyigi eno ngaabantu mwenna muteredde nsaba allah batena mirimu otuwa emirimu nga mirungi ayi allah otumise enkwatabwe kiteremu omukisa byonna bitulimu ayi allah obituwe nga mirungi nga bitugasa munsi nemulamu obooluvannyuma allah otuwe omutima wetuba tukungudde tubeere mubaddu abawazzaka allah tukusaba tuba tukungudde tete mubaddu abawazzaka ayi allah gonza emitima gyaffe wetumaba tukungudde tubeere mubaddu abawazzaka twabalina amaduuka ayi allah otuwe obusobozi obwazzaka ayi allah tusaba otuwe obusobozi okuwerera abaana baffe masomero g'obusiraamu abaana baffe obawe okumanyira okutegeera wafuula ensobo tugasa mu nsi mubulamu obw'oluvannyuma saba kubeere okukkiriza kubeere ng'otulungamya olungamya abaana baffe olungamya efamire zaffe kubamire bakadde baffe ab'eŋŋanda zaffe ab'emikwano otuwa obulungamya obatugasa mu nsi mubulamu obw'oluvannyuma saba kubamu tabaraka watatuyinzeko obukafiiri obwavu otuwa obugagga nga batugasa mu nsi mubulamu obw'oluvannyuma ayi allah otuwa okuseetukiza lyeko ddala nobasibakaaluna allah n'ajeema sente zakaluna zonna allah zituwe nefe otukula abaddu abazitegeera ezo zitufuula ez'omugaso mu nsi mubulamu
بينما